hustling wajakuchia wazanti no kari nza kuwanga kawedha kalunji jetuli nenda kuwanga kujukiza nti buliru naku nguru waliro tuwa nenzongera nyingi nga bulijezo tela okogida ku orenzo nga titune chigende lirwa okuzu ukusa okutani kwa naku obulunji okongera kwa chocho chomanyi na kuongera kwa kubulichimu kubulinsonga ya tulisonga wachi tuwela ne program ngurailo na uralo tulugenda kuchuka hela chigena kuwela nga echo naku echa bulijo na uralo chigena kuchuka munti tuina echigambo che tuita finances oba ebyenfuna tukola ensobi nyingi nyo ata tukenda kumanya tukoze nsobi sometimes obudde bwa buyiseewo nga okukize mabega it becomes a bit hard obanga tugenda kukiriza tutambule ne losses paka wezinza kututambulira ko so leero tugenda geza ko nyo nga kye tusobola okulaba nga tukuyamba mu nsonga ezikwatagana n'ebyenfuna wabula nga tetunaingira mu program ngenda kubanga nkulisa Mabel Katriga ne Martin Katriga nti mwebale kuzala baby omukama ibale baisa moral talo si kyekintu ekyangu naye we thank God nti musobodde okubanga ate mufuna bebi wamwe asoka meanwhile ngenda kuyisawo akantu kano my producer Betty musista we Maria Nagilinya bamkidina pinze olunaku olweggulo sawa zabadde nga 5 kitundu ezekiro yabadde mu motoka UBA 5/7 so bw'obanga oyina kyona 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 ky'omanyi ojja kutuyamba you get in touch with us osobola okujaano ku Serena NTV oba Spark TV then tulaba engeri tuinzo kuyamba my producer Betty okufuna sister we bamsanze wali wakawe Lunguja Busega community zone eranga tugezako okunonya omchalo egola bakuscreenyo Maria Nagilinya aina information please come around Serena ask for TV ask for Spark TV tusobola kubanga tukwasaganya okufuna omchala oyo nzai just Lena Chikule masizimtia. Alright, to come here on the program, Masters MTR have a chabida ko NTV, Spark TV, mo studio zindino mkulu Newton Botelaba. This is not the first time we're tugenda kubeda na ye, ilango no mwami mkugo mobie mfuna. Gona ko raido, tugenda kugeda kunsonga, eyo kweola, echigambo katichafu, kachalu ganda, chaluzungu, loan. Kufuna loan, pulida yone bulondi obutini tu sangu obu pande somewhere, bobo ya gala, a quick loan from mutualo gumu to 1,000,000, so katituwa chitualanti, it is part of us. Wabula mubwangu, obo kufuna loan atemo tumalirizanga tukoze ensobi ezuwira ko okugeza tutanseno kwe wala sente okulie chemisana akati wewe ole 15 okulie chemisana ogenda kumalirizanga interest yingi demo eriye yompiti livo kukakana nga mugenda kubera mu mitwalo esatu Newton tusanse okulaba nange nsense nyo it's been a while mugamba mte je tuli abantu baffe bali batya abantu tebalina tabu beyagala tubayo nga tukola yesawa nga bw'omanya emirimu gyaffe nti sente zo bw'oziteeka ku akawunti zisigala zisobola bw'oba ozifikisinze oba n'ozissa mu treasury bills zisigala zikolera amagoba so ne bw'oba tozirabyeko buli lunaku sente zo ziba zikula yenkola yemu naffe bwe tuli nti house of wealth ne bwe tuba tetula biseera biseeko tusomesa abantu okay Newton nga bawulidde nga nkola introduction leero njagala tutunuulire ensonga ey'okufuna loans oba okwewola ekisookera ddala njagala atulaba ategeere ekigambo loan kubanga kati omanyi ebigambo engeri gye tuli mu nsi eya digito ebigambo kati twabifula bya luzungu n'ebirala twabifula bya luganda kati tubyogera bugezi sometimes tetubitegeera kati omuntu nakusula mu kintu kubanga oyagalayo akaitana kaloni katono so kufuna kaloni akatono okukakananga kabadde akatono emotoka bagitutte nyumba bagitutte n'abaana okusobola okumalayo loni gye weewola so loni kyeki loni ze sente ekisooka sizizo ng'ogenda kuzijja ku muntu agenda kuzikuyambisa omuntu oyo aba akusuubira okuzimusasula oluvannyuma lw'ebbanga kati ebyetoolodde wonaawo yenjawulo mu loans ez'enjawulo nti waliwo agenda okuyambisa sente ze agambe nti nze zimpe mu wiiki zimpe mu mwezi zimpe mu mwaka waliwo agenda okuyambisa sente za agambe tosaamu magoba
Uliyanzo kubanga msiramu nga seka gobelela nyo sharia lo nga yasoma sura al-Baqarah bibili chinana mubili vase singo buwanvu mu chapter singo buwanvu mu Quran na wanti aa nzi kasteyo vase na jisoma ni njitegea bulungi nzi ya ezange toja kusamu magoba nga buwati wati na inga ekisookera ddala kyolina omumanya ziba sente z'oyagala bazikuyambise sente ezo olina okuzizzaayo so kati gwe abasinga bazeeyambisa okutambuza emirimu gyabwe nga business kyokka ate abalala bazeeyambisa mu luzungu kye tuyita consumption naazigulamu ekintu naazikolamu ekintu ekitazza sente okay. Omuntu nga ategedde kati loan chechi loan zirina ebika okwewola kulimu ebika okwewola kulimu ebika era tubeera tusomesa abantu abenjawulo abakola businesses nga tubagamba nti jokoma okumanya ebika ekisooka olina sooka kwetegeera nga ggwe bw'otetegeera nga ggwe kikumenya okwewola ku lulwo gamba anga okwetegeera kutya mu byenfuna okwetegeera okwetegeera mu byenfuna ebyenfuna bye bwe bitambudde gamba anga singe badde business wandi badde olowooza nti katika na akasente neetaaga kaki business usually ziba zeetaaga sente mirundi ebiri oyinza ofuna loan nga ya working capital nga bw'onoga nti tuli mu kusuubula seminti tuli mu kusuubula seminti aweddewo kanneewoleyo kanneeyambise sente eza bank oba sente za mukwano gwange bwe bazimpa nzije nnyongerewo seminti working capital ogula stock na raw materials kyokka ate oyinza okuba n'obwetaavu mu luzungu bwe tuyita capital expenditure. Capital expenditure kwe kubeera nti oyina kyoyagala okusaawo kati nga bw'olaba abantu abagala okusaawo factory oyina okugula ebyuma oyina okugula vani oyina tugambe oyinza okuteekawo tugambe nga ki warehouse kati gy'okumu ebyo okubitegeera kikuyamba okumanya ekika kya looni kye weetaaga bw'oba obadde oyina tugambe nga weetaaga working capital sente zino ez'amangu mangu zino wandibadde oyogeranga ne banka yo bw'oba oyagala genda mu banka n'ogisaba kye bayita overdraft. Overdraft yebeera loan nga short term era banka ekuwa lukusa nti gulawo wano gye bayita current account account eyetera okuba gye mufunirako checkbook negwa nti ku account eyo tujja kukkirizanga ojjeyo ne sente z'otabadde nazo kye bayita overdraft kwegamba mu luzungu you overdraw the amount you have tugamba oyinza obayo ne miliyoni ttaano naye banka neekukkiriza nti buli lw'onoogwanga buli lw'onoobeera nga oweddeko nga miliyoni zo ttaano ziweddeyo okkirizibwa okugyayo bbiri endala ng'ettaano ziweddeyo kati yo banka egamba nti gwe buli lw'onoogwebwangako sente osobola okugyayo paka obukadde nga kkumi kakitegeeza nti senga seminti ono abeera aweddewo working capital osobola okudduka mu banka n'oggyayo obukadde bubiri n'oleeta seminti abakozi oyagala basasula osobola okudduka mu banka jukira bakuwadde limiti ya kkumi n'oggyayo busatu paka lw'otuuka ku kkumi kati ezo sente ezo z'obeera oggyayo z'otalina nga ggwe zikuyamba okubeera nti ziddukanya emirimu gyo ate nga bank okukwebeerejja ka interest kyokka oli ayina kuba kati obwo obwetaavu bwa working capital oli ayina obwetaavu mu business nti njagala kukola factory njagala kuleeta wano kyuma nga kikuba juice njagala kuleeta wano kyuma tugambe nga kikamula oba micungwa bikole bitya obeera weetaage sente nyingi abo bo tubawa amagezi bafune gye bayita long term loan nti weewola mu bank n'ogendera ddala tugambe mu myaka ng'etaano
mu myaka nga 10 nobanga chotegeza nti wabaye woze this amount of money aba chetuito ku servicing agena ji servicing myaka 10 servicing no janga kugamba otekayo buli mwezi otekayo buli mwezi otekayo buli mwezi okumala myaka nga 5 10 10 eyo yeyinza nokugendera dala kwa 2 mwe 5 zitera kuba sente nyingi katuvula nti obuzibu tufunye olwobutetegeera kumanya ati enezi nusenti zile kazi netaga chikuga wano wendi chaya kache netaga osanga bana Uganda banji nga yetaga senti za kukungera mu capital na inga loni jiba mwade ya myaka 5 nende ya bi yetaga just kukungera mu capital chechitero kuvako obumu kubuzibu kata obuzibu liruda anti na kwezo naliku Facebook naenda banga waluo a postings account nti banka bwebege na kuola senti basi ndika akachala nga kalabika bulungi nyo akati bwetuko zikubanja nesoke sidiko busajja ngobukambwe waliko bwachikacha wangulu bachikulete decho nti kiricho ogambye nti mutukolere nsobi oloze nsobi tali kubana abatu waloni nti obati batu nyonyola bulungi personally when it comes to figures I am not that well so kati omuntu ata kunyonyo debulungi sometimes okimanyi nti bakozesa abantu ensobi kuba ya bakimanya the back of the mind kati goli mu wetaavu sente ozeetaaga kyebagamba kyonna ebintu tubitegeera then we end up signing kati bamaloko wa sente olwo nebitabuka kansoke ngezeko ku kizimbo okuviira ddala emabega bwe tubeera tukula gwe nange nga tuli baana bato ojjo kigenderere nti buli bwetaavu bwa sente tugujja ku bazadde baffe bw'oddayo ku ssomero owandika lisiti mpanvu n'oteekako ebyokulya n'oteekako seeti n'ogiwa muzeeyi wo n'abala n'akuwa ate n'akuwa ne poketi mane ng'amaze okuwa ebya lisiti kati asasula fiizi n'omulaba ng'akutte sente azikuwa ezo za fiizi ezo za poketi mane zino za gula byakulya kati tuzimba mentality mu bwongo tuzimba ekirowoozo oba mindset nti waliwo ayina okubeera ng'atuwa ssente buli lwe tuzeetaaga kati bwe tukula omusajja oyo atudde wali akaddiye aba takyatuwa ssente ezo kati kye tukola tutandika okwebuuza ani anaatuwa ssente omuntu ayinza okutuwa ssente oluusi ayambadde enkoofiira kuliko ekigambo bank kati bwe tugenda mu bank tujiteerayo nga bw'onoolaba lisiti yaffe ey'ebintu bye twagala twagala bino twagala kukola bino ensobi esookera ddala weewaawo ebitongole ebiwola oba financial institutions zisobola okuba nga zirina obuzibu obuzibu obusookera ddala bwaffe nti buli we tusemberera abantu bano tugenda mu gye bayita perfect mode buli kye tubalaga tubalaga nti ezo sente kisooka tuzeetaaga tugenda zikolamu ebintu zigenda okuleeta amagoba fe ate tuli basasuzi ne tulimba okitegeera kati ky'ova olaba nti engeri gye kiri nti tulimbye bo kye bakola bagezaako okunoonya omuntu ono tumutegere kuba kati banka naye eri mu bizinesi tetusobola kuleeta muntu asikiriza ne tusindika kanyama agumye yaba asikiriza abeewola era tuweereza nalulungi yajja n'akuggyako sente kyokka ate ojja laba nti era sente bwe ziba zikulemye nalulungi oyo singa tunga agenda obanje nalulungi tasobola nalulungi tasobola kati wabaayo abantu nga yaguma aguma muno yenna nga yaatiisa kuba kati ogwo omulimu era ebitongole ebyo nze mbyagala nnyo bwe biweereza nti bwe tubeera nga saawa za kusanyuka tuli mu partnership baleeta omuntu nga mugonvu nga musanyufu nga ki naye bwe bituuka ali nga naye weekyusizza nalwaga yeekyusizza bw'atyo nga baleeta omuntu omugumu kiri ku record ebitongole byonna byonna bye tulaba nebiwola ssente tebisindikangako muntu mukambwe kanyama ewoyo yenna abisasula era bagenda okusindikira omuntu bakuba amasimu bawandiika amabaluwa bayinza n'okujja ku mulimu gwo naye bagenda okulaba obeetoolozza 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 epesa twalaka tuli ku pesa ddala ne balyoka baleeta omuntu omukambwe naye nga senga okitunuulidde nti wano mu kutandika wano naffe kennyini abeewozi tulimba
Kizibu nyo kusangu umuntu banka gwegendo kuwa sent na jane projected income statement elaganti ajia kola loss bubomu empapula za wa bank alaga eno business ajia kola bubaba sabanti ya tulage ku cash flow tulabe sente zo bweziba dezitambule mabega wali unakubida kukubiza accountant we nabu wali bano basabye sabye bipapula bino naye jangu bitereze kati okuba tutandika tulimbye eyo nsigo nfu wali mu Bible bakugamba mu Galatians 6:7 nti Katonda tali anguzi kyosiga kyokungwa katoyinza siga nsigo nfu notandika okulimba bank nojirimba bwono ofuna nojirimba sente bwezina nojirimba nti abamu batwala ebitongo ebino babitwala ne mu maduka nga sigaabwe Newton oba obukwa kulizo banka zino zebuleta ze zivirako abantu okulimba okugeza ndaba nti scenario gamba omuntu nti abwe nakole no business negwa kiryanga musawo gamba nti abuli mulwadde gwenzi janja bafa gwoyinzo gendayo aha ukabuzeza bulungi sengo ogende w'omusawo ngo kimanyi ddala ekizimba kiri ku mugongo omusawo oyo nakuzuwa oli mu mbeera ki obulago wano si obulago buno si bumanyi omusawo ajja kujjanjaba bulago gwoddeyo eka ng'omugongo okola ki gwekuluma abantu bwe balaba banka balina giraba omuntu yenna ng'akola mu banka oba ekitongole ekiwozi bw'otomulabanga mukwano gwo kubanga ali mukukukwata ku mukono akuyise tugambe ku mugga olina mulabanga mukwano gwo era loans office oba omuntu yenna wandibadde omusembera n'omugana naye owaaye zino sente zino neetaaga kino ne kino ye n'omubuulira amazima asobola okugamba bw'aba oyo si yakugambye amazima then gw'olina okuba n'ababo buga nti zizino sente ddala ze njagala ndi mu mbeera bw'eti nnyinza kukola ntya n'oyambibwa okusinziira kuba kati ye engeri gye kiri nti banka eyagala kukola sente ky'oyogera kyetambulirako eyo bw'ogamba nti eyinza okugamba yo kyeyogera kwega ky'oyogera ggwe kyezanya nayo bw'ogamba nti oyagala bukadde kikumi ngega bw'oba olina bukadde kikumi olinayo ekintu nga kya miliyoni bibiri nga musingo noga nina enju yange nti kale obukadde bw'ekikumi obukuwa leeta ola tugenda kutugenda kumulamu naye bwenkoma njaga tutankira olaba kyekyogambye ekyobukadde bibiri kati n'omusingo usually batera okusaba omusingo nakibule gwe sirina kati ate ndi mu bwetaavu njagala sente olaba emaliriza nga nzize ewo Newton n'ensinga y'ennyumbayo kuba njimanyi eri worth the 200 million banka ziyetaaga kati kyekiri kyenkuzaayo nti oba oli awo obukwakkuliza obutuwe bwa mu banka then n'ekirala lwe luzungu lwenatandikirawo tugenda kubanga tumulamu twogera ku nsonga ey'okwewola nakugamba twadde tutandika nti ekigambo kwewola kitwanguira n'okusaba loan kitwanguira naye in the process y'okusaba loan tusanga obuzibu bungi nnyonyonyo loan netfukira ekizibu eyewoze omutwalo gumu ogenda okulaba oli mitwalo kumi osinze maama osinze taata oba n'omwami kati omulamu tukoma Ladies, Rising Woman is back with Season 2. It's time to take your business ahead. Write a proposal on how you would improve or grow your business and stand a chance to win up to 30 million in cash, an all-expenses paid study trip to Nairobi, free training, and much more. For more information, visit www.dfcugroup.com or any DFCU branch, Daily Monitor, and Uganda Investment Authority offices, or call DFCU 0800-222-000 or Joshua on 0701-770-983. Deadline for proposal submission is 20th September 2019. Rising Woman, taking your business ahead. Rising Woman is made possible by Daily Monitor in partnership with DFCU's Women in Business Program and Uganda Investment Authority. Terms and conditions apply. Thank you.
Kuna and Radio 1 FM 90 presents Lingala Hits Live, featuring Chido Explosion Band from Congo. Come, let's take you on a journey of great hits and memories of Congolese greatest music. Kanda Bongo Man, Franco, Tabule, Kofi Olomide, Madilu System, Loketo, Wenga Muzika, 4x4, Pepe Kale, Papa Wemba, Extra Muzika, and many more. Get a feel of the rumba, kwasa kwasa, and sukus dancing all night long. Lingala Hits Live Episode 2 on Friday the 30th of August for only 50,000 shillings. Gets open at 9 p.m. Brought to you by Radio 1 FM 90 and Governor. Whatever your mood, we've got the color. Wandi agadde okuzaala omwana atalina kawuka kaleeta siriimu. Kisobokera ddala abazadde abalina akawuka kaleeta mukenenya okuzaala omwana atalina kawuka kano. Ng'oyagala omwana wo kuba omulamu obulungi, kola bino ng'omaliriza okuzaala. Yonsa bulungi omwana wo okutuusa ng'awezezza emyezi mukaaga. Genda mu maaso n'okumira eddagala lye liweweza ku kawuka kaleeta mukenenya ng'ogoberera endagiriro y'abasawo, osobole okutaasa omwana gw'ogenda okuzaala obutafuna kawuka kano. Omwana wo muzzengayo mu ddwaliro yekebejjebwe ng'omusawo bw'abeera akutegeezezza. Obulamu bukutuusibwako ekitongole ky'ebyobulamu nga bawagiddwa USAID. Don't be fed up with your loved ones because of their health condition. Presenting Giggles Diapers, Uganda's number one brand of adult diapers and pants. With Giggles adult diapers and pants, the elderly, the sick, and the paralyzed can have a smile back to their faces. Giggles Diapers include textile backsheet, super absorbent particles, extra dryness layer suitable for sensitive skin. Find it at any supermarket or pharmacy near you. Giggles Diapers, Uganda's number one brand of adult diapers and pants. On the next episode is brought to you by Roofings, strength of a nation. But sisters don't go around shouting at each other like that. Because what I just heard was an argument between two women who have very little sense of decorum. Some do more than others, from what I can see. Oh, I swear to you that I didn't do anything to deserve this. That's enough. Always... Well, she implied to me that she herself is attracted to Felipe. You're talking about your sister's future husband, you idiot. I didn't say that to her at all, Father. Strength of a nation. Alright, tukomyo mu kitundu kyaffe ekyokubiri eky'essaawa yaffe esooka mu programu Season 10, ndi n'omwami Newton Butelaba okuva mu House of Wealth, era nga togera ku nsonga ey'okwewola. Wonna w'oli, okwewola ky'ekintu ekyamangu ennyo okulowoozebwako, ate sometimes ekizibu okwewola libanga komera bw'obanga okyali mulamu. Ebintu ebizibu okwewola kwe kwewola, ate ssaako n'ekomera. So leero tugenda kutunuulira ensonga ey'okwewola, biki by'olina okulaba, nsobi ki ze tukola, ate weewoze otya n'osigala ng'okyali musanyufu n'otasinga buli kimu ne by'otalina kuwayo by'otalina. Y'ensonga lwaki Newton tuli naye. Yes, wetugendedde mukumula Newton, mbadde njagala kututegeera, mbadde nkugamba nti waliwo obukwakulizo obuteekebwa ku muntu, okugeza nti njagala million 10 ne weetaaga omusingo gwa bukadde 2 kibanga muntu anoonya mulimu naye kati olaba abaana baffe buli ku mwaka bagraduatinga emirimu bagaba 7 years in experience. So you like omuntu avudde kusomera te experience agenda jijawo kati naba banka bano kye batukola mukuddamu jagalonga teko ne kire kuba bw'otunuulira empapula za banka zonna Newton oluzungu lulimuli oluzungu lulimuli kati ate n'abalutuvunulira sometimes batima akugambako kiri ekikusikiriza kati bino byonna byonna ebizito mu luzungu lw'ogenda obitegeera ng'ekitimba wakiyingira dda okuddamu ekyo kyoleese ku luzungu okikuddamu obulungi kankizimbire mu premise oba kwegamba mu bulooka gye nnyinza okuyita obutamanya
Mobili kuminga netano. Zenali sinyanga ko bus egenda up country. So mobili kumine tano nafuna omukisa nti nalinya bus enzije wano entwale guru. So bwe nalinya bus najisanga na otugambe mu park nalisinya ko bus kuntwale. Nenzije ne baga yange ya laptop. Katinga bumanyi bwobumanyi denti abulinya ekifo. Karinga bula bobera mu nyonyi baga kizisawo wangulu. Naye banange nyuta. Kati baga yange erimu laptop byonna byonna nga nkwata ngateekawo wangulu. Olaba nga ali mu nze ng'asirika. Natandika kulowooza ku lugendo nga gulu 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 gulu. Abantu nga bayingi basite nasimbula. Abakyala bana bayingira babeera ne bucket. Ono batunda chapati, batunda soda, batunda bichi, batunda obusera, batunda ebintu bingi. Kati bajja n'otandika okubateekako ebirowoozo. Kumbe waliwo abalala baba beefulukuta waggulu awo. Aba science awo bw'ajjayo, science awo bw'ajjayo. Kati olugendo lwali terunnaba na kutandika ne ngamba naye olugendo luno luwanvu, lwaki sijjayo akatabo mu nsawo n'ensoma asomako. Nesituka bwenti nendo okusumulula zip nga laptop bagitute basi tebeza tenasimbula neema njagala olowooza ekiyongobero kye nalimu emirimu gyonna gye ngenda okukola gyetaaga laptop eyo eriko emirimu gyange naye olw'obutamanya nti mu baasi eyo abantu ababba laptop bayisobola okukolagana ne bano abatunda ebintu ne babba attention yo otunula kujja mu soda mpawo ya nyogoga eri oli ali mu kwefuula jjayo bwazaayo ajjayo bwazaayo olw'obutamanya laptop yange bwetu bwe yagenda. Era nze nina ekirowoozo nti ebiro bino singa kibeera kyetaagisa nze ntuule mu baasi ntuula mu baasi n'ensawo yange ne laptop yange bwe mba ngenda ku ngendo mpanvu ne bwe bagamba nti kati tutuuse matuga abaga kugenda shotko siseguka kuba nayiga abaganda bagamba sekawuka kali kakulumye okalaba okadduka okitegeera so kyenyakula nti obutamanya abantu abasinga sino mu Uganda muka mu nsi yonna research eraze nti Amerika betwegumba buli omu wano yeegomba okugenda obeera mu Amerika oba Bungereza oba ewa ezinsi abantu babeera mu mabanja okitegeera naye lwaki nkikuleetera nti kyeraze lwatu fenna tubonaabona olw'obutamanya kati looni eno buli wejjetukuba kankwe ekyokulabirako bank oba institution yonna eya finance ewola sente yo ekimanyi nti okuwola omuntu lutalo okitegeera neekuŋŋaanya bajeno bakaputeeni bakoporo bameja bajje mu lutalo gamba nga bank okuwola ereeta balooya ne bawandiika volume bweti nga muli bakozesa olulimi lwe bayita legalese lwe lulimi nga bw'onoogaana nti abanyankole boogera luki lunyankole kisuubirizibwa nti abanyankole be bandibadde bategeera olunyankole so bank ereeta balooya ne bawandiika endagaano mu lulimi lwalo legalese kitegeeza nti gwe kasita ogeza n'oyingira bank ogyewolemu ssente nga tolina looya kusoma lulimi lw'abalooya tewategedde kika kya lutalo luno ate ng'abasinga mwetugwa kati baleese balooya ne bawandiika dokumenti mpanvu baleeta bavaluwa nti banki egwa nti ffe bw'oba oyagala okwewola ffe tetumanyi muno evaluinga mataka n'amayumba katuleetagenda ewa ABC gwe weeronderemu naye baabo bataano be baba bakebera ennyumba yo bakebere bagiwe n'omuwendo ogw'ensimbi teebereza ebyo bakaleeta ebika bimeka bibiri baleese looya baleese ne valuwa bank eddamu n'ebeera ne loans officer anyirira ayi ng'anyirira
loans office oyo bwabanyi lyanga ayamba de yetunize yeko bulichaba yo engeri jeera business inti mutego nabera buliyo babu bulichaba yo gera akugana kakano signing ngano nti nyambisa kapeni ko towa tebeza tewaze na peni waze okweola usainingi endagana nene peni tolina toina na peni toina lawyer toina valuer toina financial bank ebera ne financial advisor nga ategeerebi ensi tebeza banka yesent na yebera ne financial advisor ategeerebi ensimbi nti omusajja oyo akaya nyenyo butumugambye nti atekemu amagoba ga 20% tuyitawo ja financial advisor nalaga baletera abantu katabo basatu kati tebeza banka ina lawyer ina financial advisor ina valuer kati ate ina ne loans office oya kutuninga bulwaga signinga signinga oga nyambisa kupenyo ngo signinga banka yo yetegese kati ngovude kuyo mchala kwa signinga ina ne loans office omulala atambula najja awakau okulaba ebintu ebyo nje eliyo lyetakalyo kale nyimia ne bayo kaba kubye kifananyi mutakalyo eliyo lye moto kayo nyimia kwa atako ne ku moto kayo kubye kifananyi ne moto kayo ndikati kwata kunjuyo no kwa atako kubye kifananyi banka yo yetegeke doru talo gwete wetegese toina lawyer toina valuer toina financial advisor ne peni toli toina na peni na yo yagala kugenda walio wangule ochitegera kati ate bogenda wo noli okonja ne bilimbo byonna yokana 18:32 Yesu yali anyumya na bayigizwa ayo na bagati mwete mwebo nyawenya bwe muna ategera bino byembagamba ne mubiranga mutambulira mu mazima gega joba foreki abiddembe kitegeeza bwegabanga amazima gakufuula wa ddembe obulimba bukyankalanye ddembe anti kati awo tulina okukyuseza policies tukkiriza omuntu nga bwazze tumuyambe nga bwali nkuzzaayo ku bukwakkuliza obuli njagala kukireeta nti abantu abasinga beewulanga tebalina nakwewola kutandikira awo ekatawo kyekibuzo kyange kibadde kigenda okudda ku nti Newton ani alina okwewola abantu abasinga beewulanga tebalina nakwewola omuntu yeewola miliyoni emu nenga mu booluganda benga babiri basobola omuwa ataano ataano ogenda gamba woolugandatawola ngafudde abooluganda batuwa tufudde abooluganda batera kutuwa nga tufudde lwa nsonga bambi ojja kusanga twabalyaza amaanya senguke nkugambye okeberanga history yo okitegeera nti lwaki abooluganda bano batuuka ekiseera nga tebatekyali wa luganda era oli bw'alaba akasimuko nagahaano Newton yalwaziza akazza waleko okitegeera abooluganda bw'ojja n'obatunula of course wajja kubaayo ab'emitimu emibi nga tebakuwa wajja kubaayo abatayagala kuwa naye waliwo abo ab'enganda be tulina ng'akasente kaabwe bwe baakatuwa tetwakazaayo jjukira bwe nadde nkuwa definition ya loan nadda eze sente ezitali zizo ekitegeezo ino zizaayo nina gwe nagamba nga nsaba sente nti tubyawule nkuwa oba nkuwola era ekibuuzo ekyo ky'olaba abantu bangi bwe batakisinza okumenya families nti oli atya okukibuuza mu kutandika kubanga wandibadde oga miliyoni oyagala sente meka tinyambisayo obukadde butaano nkuyambiseeyo obukadde butaano g'amazima sibulina nganze ngenda bujja mu bizinensi yange engeri ekiri nti mu bizinensi yange bubadde butambuza ne buleeta amagoba njagala ojje twogere ku magoba ge ngenda okufiirwa mu bizinensi ate sigwoteekemu amatono kati ebiseera ebingi omuntu omusanga nga yeewoze mu bafamire memba n'atabasasula kyovula abafamire memba tebazza kasente ako tebaddamu kuwa kasente ako naye nga kiva mu bantu okubeera nti oluusi yeewola n'okwewola nga teyeetaaga kwewola abantu mbagamba nti buli lwobeera nga weetaaga sente looni erina kubanga namba 2 mu emu singa ekyetaago kyesente kibeerawo
loni inakuba namba 2 mwemu abantu beoze mitwalo ngabiri abantu beoze mitwalo ngana mitwala 5 nenga ogendo tunula mu closet ye aine ngoye zitamutuka nenga zinyirira ziti ze zaliko atinyeza kubanjagala 5 nga gasport omanje chitegeza abantu ngoyeuza lwache ngoye zino zili mu closet yonga tozitunda oya goroza bonofa eze ngoye zisigala mu wardrobe oba tugenda kuja afude betu tubeera ng'omuntu afude tubeera tutwala butwazi so bobo chali mulamu ye chance yoga nekati zine suti ziweddeko tezichantuka oba tezichankolira eno nja jigaba na yenu suti mubaji nsera mitwalo jijo jiringa 5 lwaki omuntu ampe mu 2 esuti 3 mitwalo nkaga ngosa kwa account chikuyamba chitia ntivuone tagile mitwala asa toja jeola ugenda kwa account ugenda kwa account yo goyamba la msuti ebibu kubizibu nina podcast jena kwa lako Facebook page ya Fera abalaba House of Wealth wanzo ugena Facebook page ya Fera Newton Butera ba House of Wealth na yugena kubizibu ebie kusa kusente ebie abavu iyo manyi abavu baine ebizibu vya sent na abagaga babeda nebizibu vya sent abagaga ekizibu kye basoko okubeera na church kwatagana ne sente ze sente nyingi nnyo tuvula ba omuganga yeno okwewola tayagala kwewola banka zibeera zimukubira amasimu wandi kimi zino miliyoni 5 wandi tuyambe n'otwala akawumbi kano wandi tuyambe n'otwala kale miliyoni 10 nga bamwegayirira kuba ye alina sente nyingi kati zine za banka tazaagala era bwajja alinnya banka ku mitwe abaganda biba kyasinze okubonya abonya bank bwajja abikwata bino n'abisomamu n'agaba bino nga sibitegedde kale kambi we looya wange bwana amalobisoma mbaddire n'abiwa looya oluusi n'atabiwa na looya banka neddamu nemukubira mukama waffe endagaano eyo wagisomye mbadde sinabisoma naye ananziramu looya bwamuddamu n'amugamba nti abano baagaye baagala kuwolera ku 15% n'abakubira banki essimu ng'ayomba ani gwe muwola zino zonna ssente ku 15% mwe mubadde ki eri banki eriempa ku 12 eri eyagala kumpa 10 mwe mwagala kumpa ku 15% njagala 8 yakola amateeka njagala 8 ate sente zino ngenda kuba njagala ku 80% atenze njagala kusasula buli miezi 3 abagagga be bakola amateeka bwe bagenda mu banka abantu abatabeera abagagga abatalina sente ekizibu nambeemu kye tutera okuba nakyo not having enough money fe sente eva ziba tezitumala kati obwokuwa sente eva ziba tezitumala tugezaako okubeera nga buli kadde tulina okwewola tujjuzeewo bwageza n'abuuka renti tabuuka fizi bwabuuka fizi tabuuka maziika bwabuuka maziika emmotoka kwegamba bwe tuba kati buli kadde tubeera tutoopingaapu ku fizi ninako teziwera ku nyumba teziwera okitegeera kiga so tulina okusooka okwetereza tutambulire mu luzungu kye bayita living in our means bw'otambulira mu means buli wenda ze njogedde ku living in your means nti buli lw'otunuuliranga essente ezizzeewo n'osukka 70% mu kusaasaanya olina okwewola yagala oba toyagala senga nfuna akakadde kamu nina kutambulira mu 70% ye 70% omwonno mwempangisaako enju mwendyako emmere kwentambulira kwenyambala ne bwe bagamba nti wayi waliyo okuziika oba waliyo embaga nina kutambulira mu 70 bwe mba nfuna 50% 70% nina kutambulira mu 3 mwezi 5 3 mwezi 5 oyina okunoonyako ennyumba ey'emitwalo ng'etaano oba 7 oba etonnya oba mulimu biku oba mulimu nsiri awo mukama waakyakutadde era saagala okyuse pulaani ya mukama
Kagalo chuse premier mukama. Oluke munyumbe tonya. Wala tulisa obisente za saka tunazo. Atemalisa ndi mbalisa bulungi sente za mwe entono. Omanye kubanga tu obulamu bwensi tubera mu lugendo. Aya bantu bagamba tuli mu lugendo naye tebakkiriza. Samuel ekisooka chapter 17 ekulaga nti Daudi yasooka kulwanyisa Beya. Naluza naga eho naluza biteredde yali ali awo ng'empologoma yeri mu kulya endiga nalwanyisa endiga naga nalwanyisa empologoma naga eho ngaluza biwedde yali ali awo kumbe waliyo Golias najja nalwanyisa Golias ngaluza biwedde abali awo ngatayi nolwanyisa kabaka Saul abamaze Saul afuuka kabaka wa Isirayiri. Yizirayiri bwogenda yo bulimaka galina bulimaka galunda enkoko si kuzirya enkoko zitegeera mangu mbwe kizungirizi kijja kitegeeza Yizirayiri bulikadde eri mu lutalo kati Daudi bw'omutunuulira nti yasooka n'alwana ne Beya n'alwana n'empologoma n'alwana ne Goliasi n'atyankana ne kabaka Sawulo n'afuna Yizirayiri ensi erwana tubeera mu transit bulikadde omuntu bw'omugamba nti bw'oba ofuna emitwalo ana 70% oba 7 ku buli 10 y'emitwalo ana gy'emitwalo 28 omwo mw'olina okutambulira yimirira tugambe mu kuziika waayo 13 otambulira mu mitwalo nga tutyo tulaba tutya okutulaba okutya okukulaba n'okukutegeera n'okukulaba biki obwana obutamanya kitanga kuita kwelaga kugamba obutamanya omuntu yenna ayagala okusanyusa abalala n'ebintu kiba kyetaaganga mu maaso eyo okulaninga kwesimbawo abantu abagala okusanyusa sanyusa buli omu nti tugambe ndi mu WhatsApp group nsanyusiza abantu bonna olina kubanga mu maaso eyo olina ebirowoozo nti njagala kwesimbawo bano bensanyusa bannonde okitegeera naye omuntu atayagala kwesimbawo mu maaso ku bwa MP ku bwa meya ku bwa admin wa gumbe olina kutambula gwe mu busobozi bwo nga bw'oli Newton wagambye nti waliwo omuntu eyeewola nga tasaanidde kwewola ani alina okwewola ani atalina kwewola kibuuzo kirungi nnyo weebale Josh omuntu alina okwewola abasajja abagagga oba abantu abatambudde ne sente bo bakimanyi nti sente bazeewola olina kye bayita leverage nenda kukinnyonnyola nadena kuita wa bank badogera gane nso bizuru ngenda kunyonyola in fact na lesson demonstration namba nti leverage senga kuwa echupa ya soda anti watu ganyo kuba kalango so tujajirika senga kuwa echupa ya soda eno nenkugamba gisano kule nengaluzo togenda kusigazaawo wadde olwala okitegeera naye bw'oteekako opena opena efuuka liva eno ye liva opena egonza nnyo ebintu nti oteekamu amaanyi matono ng'okozeseza opena okkakkana ng'eccupa teriiko kyokolo awo we wali okuyiga kwa looni kwonna ku lwaki leverage ekiva mu muliva nga opena ye liva kitegeeza nti otaddemu kitono n'ofuna kinene akukeeka sooka okutereera mu mutwe olina okubeera nga bwe bakuwa looni eyo ogenda kubeera nga otaddemu kitono ofune kinene otya nti bagenda ne bakuwa looni ne bagamba nti kaaka akakadde okeewoze olina okubabuuza mbateeramu sente mmeka nti ogenda tuteeramu emitwalo emeka 2 oba ogenda tuteeramu emitwalo 10 senga ky'ogenda okukola bw'ozannya n'akakadde kivaamu emitwalo 18 awo obeera olina kye bayita leverage
okitegedde nti byogenda ofunamu bigenda singa gali amagoba ge bataddemu. Kitegeeza nti we tunaamalira nga gwe wataddemu kitono ovuddemu na kinene. Kati abagagga kye bakola tagenda na mu banka yatuula wanaga neetaaga miliyoni bibiri n'aleeta financial advisor n'aleeta accountant ne basooka batambuliza pulaani eyo ku lupapula ebalage oba bw'anaaba zitambuza ssente za banka eri gye kaggweramu nga afunye leverage nga ssente zaagenda okufuna zisinze amagoba banka geeyagala. Bw'aba takifunye buli banka gy'agendamu ekyo ky'abeera atunuulira nti interest eyo gye bataddeko ekijjayo nti ate kijjayo eyo banka tejja kukola ng'agenda mu banka interest eyo gye batadde ekijjayo nti tekijjayo ng'age bw'atyo bw'atambula. Naye ffe leverage tetugiriiko, twagala kusumulula chupa ya soda n'engalo. Kyova olaba osumulula bw'otuma osumulula bw'oti tugenda okutuna ewaayo ng'olina enkwagulo nnyingi nnyo ku ngalo, wagezezzaako okusumulula eccupa ya soda n'engalo nga toyina liva opena kukuwa leverage. Okitegeera? So ekyokuyiga kiri nti looni giraba ng'eccupa ya soda, buli lw'ojja osumulule looni eyo n'engalo zo nga tolina akuyambye n'ojja osumulula eccupa ya soda n'engalo zo nga tolina akuyambye ovaawo zikwagudde. So bw'ojja ne weeyambisa bwana mukuuwa liiva naggulawo looni oba ogifunamu. Kati ombuuzizza ani ayina okwewola? Abantu bonna abeetaaga akasimbi ojja basanga nga bagenze okwewola. Naye ffe nga banna House of Wealth abasomesa abantu ku byenfuna tugamba tuti nti abagezigezi bandibadde batunuulira bizinensi eri mu kutambula, n'agamba naye owaayo abantu nga bansaba nnyo eŋŋano. Bantu bansabye eŋŋano n'ogenda ne olina edduuka lirimu eŋŋano, lirimu butto, lirimu sukaali, kawunga, naye abantu basaba nnyo ki? Buli lwe basimba layini tuwe eŋŋano, buli lw'osuubula eŋŋano oba oyagala gijja kamotoka ogisse mmasa nga bagikumazeeko ng'omanya ŋŋano gye baagala ennyo. Bwe weewola akasente okassa mu ŋŋano. Okitegedde? Ekisooka eŋŋano eyo engeri gye bagigula buli lunaku egenda kukulaga nti wali akasente aka buli mwezi oba aka buli ki okalina. Afe bwe tewola ssente tusooka kukolako pati. Okaleese naye gwe tolaba nti era obwo butamanya ssente eza consumption. Waliwo abantu wano abeewola bwe bamala okugyayo ssente nti ziri miliyoni bibiri. Naye kubisa ekifaananyi life is good. Life is good. Miliyoni bibiri n'akubira bbulooka n'agamba nti kati hali yazasseemu osobola ogifuna kwasatumu. Alaba bw'aziggyako miliyoni bibiri bw'aggyako asatu alaba ayitawo. Kumbe omanyi ebintu ebyefuna binneewuunyisa. Newton ate bw'amala okufuna owa Haria n'akuba akafaananyi n'agamba eno gavumenti sigirinaako tatuwummulemu. Tugenda kumulamu, tugenda kubanga tuddawo nawo tudde tegeka ekibuuzo kyo, nze manyi ebintu ebikwatagana ne finance kye kintu kyokera ku makya and you find your way through. Bintu bitera kubeera bizibu nnyo, naye bwe tuba tufunye omuntu ng'ono omukugu mu byenfuna nga alina ky'atugamba otaka bitesikaddeko, then n'oyongerako ku ekyo ky'omanyi tomanya, it could be your breakthrough. Of the coolest
awesome bitches and smartest divas as we bring you the latest party going down at Garden City Upper Parking Lot on Saturday, 7th September. Come mess with your senses and you can miss it for nada. Winners will bounce with all expense paid trips to Dubai, school fees for a year, cash and lots of Mirinda goodies. Let's blast all day with cool peeps like John Black, Moon G, Spice Diana, and Rachel Ray. Entrance is only 5K and comes with a free Mirinda orange. And gates open at 10 a.m. And for our fans, simply visit the Mirinda Facebook page and send a chance to win all expense paid trip to Dubai. Mirinda Miss Teen is proudly brought to you by NTV, Radio City, XFM, and Mirinda. Mess with your senses. On the next episode is brought to you by Roofings, Strength of a Nation. But sisters don't go around shouting at each other like that. Because what I just heard was an argument between two women who have very little sense of decorum. Some do more than others, from what I can see. Oh, I swear to you that I didn't do anything to deserve this. That's enough. Always... Well, she implied to me that she herself is attracted to Felipe. You're talking about your sister's future husband, you idiot. I didn't say that to her at all, Father. Strength of a Nation. Right, tumazo kubanga tetu ingida esawa ya fe. Eyo kubidi ya gendo kubaa esawa. Semba, ne kujukisa bimba satan senawe waluo munafe. Gweba tuambie kwa Maria Nagirinya. Bamuambie onaku orwe. Gulosa wazaba denga tano. Nechitundu waliye lungu jabusega community zone. Emoto kedi UAB bitano msambu V. UAB 570V. Moto kaya chikacha spasio. In case, ngulabe kumoto keyo bambi tuyambi. Osobula okutukumida kusimu. Oba okuja straight one ukusarena. Spark TV oba NTV nosobola kubanga otubulira munafo yabantu ambyeko ye Maria Nagirinya Masao producer ngoja kunyamba ompe kuchifananya cho mtu chinzo kwate twatanse naenga ya katwega takoko program oboli yao aiza kubanga ti aina chichi tunonya tuli msao yakubiri togera kunsonga eyo kwewola nsobe kize tukola ani yewola boba wewoze sente zina kola chi era bichibyo taina koze sa sente mu studios indine Newton Botela ba okuva House of Wealth. Newton, tuwate chogela kunsonga. Tuwate kuhari ya jiguze. Na abu ye kubitaka selfie. Umanitu ajira social media. Na teka kupana ufune nziru sinota bana buzibu na government yenu. Na inga zari yazije yukola. Baeganti. Sima ni ntumuli de business zona. Kupanga kati nze omwezi kugenda okugwako. Nga njogedde n'abantu abakola business ez'enjawulo nga 15. Naye nina kye nzudde. Business zonna zeeyisa kye kimu mu kukamula amagoba. Kiki kye ntegeeza nti singa omuntu akusomera mu business y'engeri gy'eri mu kutambula. Amazima gali nti amagoba w'ogafunira dega semba yeri wansi atenga gatera kuba matono mu buli business omuntu kabenga agenda China kabenga atunda furniture kabenga ali mwandiweya kabenga wa boda kabenga chi sengo kwata sales sente za atunze nojja nojijjako nozijjako cost of goods sold ebintu byatunze yabigula sente meka nojja nojjako emisala renti masanyalaze biki otusente otusigala walinga profit kuba tutono nnyo chogola ba abantu ndoza wakuba tutusembayo kubane bobo tunulide income statement aba America bajita income statement na aba Angeleza bajita profit and loss statement fetujita tutia kwega fetujita kwegamba olupapulo okuliko ebyenfuna bya business bwe bitambudde engeri joinza okulaba oba business yekola amagoba profit yesembayo eri wansi
abantu bila bila nyundo za tibagala tumula wansi batumula nyone balaba sales enduka lino litunda milioni bibiri enduka lisobolo kubanga litunda milioni bibiri nenga bujjana otumulira bwoti terisobola nakola bukadde bubiri mu magoba omwezi nenga litunda milioni bibiri omwezi kulwaki kuba wana expenditure yibera nene nene bajibusa amaso sengu otumulira bwe nali ngezaako okusoma okutegeera profit nasoma nnyo ku nte ente eyina embuto nga nnya esobola okulya ekibaafu kiramba eky'ebisagazi ne bisooka ne bigwa mu lubuto olusooka rumen ne babinyeenya ne babinyeenya ne babinyeenya ne biva mu rumen ne bigenda mu reticulum ne babinyeenya ne bigenda mu abomasam embuto nnya buli nte eyina embuto nnya naye bagenda okujjamu kyetwandiyise amaanyi ge twagala mu eyo ebbaafu y'ebisagazi kabeera katono bwe kati kebateeka wali mu small intestine katono bwe kati naye nga balidde ebbaafu yaki yalidde ebbaafu ya bisagazi kati omuntu okwata miliyoni bibiri n'agulako obuguzi mmotoka ya miliyoni asatu akagoba kaba kaweddemu at hello aba yeekubye dda ennyondo nga tetunnaba na kutandika okitegeera tasobola kudda kati ze ziri sente ze nagambye eza consumption nti ffe sente zaffe abantu abatalina sente twagala cost of living ffe tugenda ne tutuula wano ne tugamba naye abasajja nasoma nabo naye kati laba ye gundi yeevuga hii oli yawasizza oli yasiba na muholiday ebweru natofuna obujja nze ndabika bandoga ndabika ndi mabega naye nkoze ntya okubalaga nti nange sisigalidde buza kandeete motoka enene oli bwanalabe motoka yange enene ajja manya saasigalira naye lwaki seewola n'enzimba okawulidde lwaki seewola sente nenkolaki n'enzimba nembayitako ku housewarming ne balaba amaka amanene ne bamanya nti sikoze eki sisigalidde bwe nali bwe baali bakanzaala omwaka ogwo Michael Jackson omugenzi weyakolera album gye bayita Thriller atamanyi weyafiira nti weyakola album gye bayita Thriller Thriller yatunda nnyo ndowooza kati ye album eri kyasinze n'okutunda naye Michael Jackson yava mu video baajanalyzi nga bapsychologist abaali bamusomako nga baga lwaki omusajja ono tayagala nnyindo ye lwaki omusajja ono tayagala abiize lwaki omusajja ono tayagala bulamu bwe baakirabiramu eyo vidiyo nti kuva dda yali ayagala kubeera kintu kirala era mu vidiyo afu abeera omusajja n'afuuka werewolf ekwegamba ekyandibadde nga wolf kyandibadde ki ekibe abeera omuntu n'afuuka ekibe n'afuuka zombi zombi ebyo ebiva mu ntaana ate n'addayo n'afuuka omusajja abantu bo baanyumirwa mazina naye eyo ye meseji gye yali ali mu kulaga ensi nti ye teyeerabawo nga ye teyekkiririzaamu nga ye alaba akyukakyuka alina different personalities n'ayimba n'oluyimba lulamba olwa man in the mirror kwegamba bwe yeeraba yali teyeekakasaawo nitebeze ye lyasinga okukyankalanya wano omuziki abantu balina okutandika okubeera nga tebalinga Michael Jackson nga beerabawo nga bo gye bakoma okwekkiririzaamu bajja kulekeraawo okugenda okwewola okugoba abalala okategeddeako kubanga tolina kyofunamu okugoba abalala nze juzi nateekako kusitetasi yange ngasekanega nti nze sisobola kompitinga na muntu naddala ogamba nti kangende neole sente nkompitinge n'omuntu nakola embaga nsobola okugenda neneewola sente za looni ya myaka kumi mbeeko gwendaga nti ndi wakabi oyo gwolaga oli wakabi naafa nga wayiseewo omwaka gumu kyokka gwokyagenda kubonaabona ne looni myaka mwe
Emyaka mwenda oligo waliyo gamba nti kamulage ko kamage nafa nokumela nti mwenda bila so ogwensonga nti simanyi lunaku kibantu lwebanafa siba goba nze chona sa afero tuba goba twera ne tukole embaga ne tukole embaga kati bulira okweula olyo senoyogera bibi mu sente zona za kweula kola consumption abantu beula sente ne bazika omufu mu kugamba boba chiita ekitiibwa baamuziise mu kitiibwa nze bwe kitoka mbanja ga kubanga musiraamu I mean why would I kanchogere wano teriyo kitiibwa mu ttaka tekisoboka kubeera nti abafu bonna be tutaddewo bali abafu balaba munaabwe ng'ali mu kesi ya miliyoni 12 ne baga ha oyo nafuna wabulono ye birodi emagombe financial literacy oba okutegeera sente kikwetaagisa okumanya nti oba okuba omugenzi tafaayo okumuziika mu kitiibwa kumubeererawo kusaba mukama kugumya bannamwano kugumya abaana bino byonna mumala muti okuziika ne bakugamba nti no kampuni eyabayambye okuziika ebanja miliyoni 2 ne basoma listi y'omugenzi ng'alina abaana 20 abalina okusoma kyokka kampani eyazze okuziika ebanja miliyoni 2 imagine temuba na financial advisor netunoonya nonabaka nze bwembeera financial advisor mwaga amaka ngeri omuntu gye tugenda okumussa mu ttaka keesi yonna ekola awo tuba tutandikira kuba tumussa mu ttaka enkuyege overtime zo zijja kulwanyisa buli lubaawo god forbid ne gwe tuzika yinza okubanga ebibi byalina biyitirivu nnyo nga ne mugulu tagenda na kutuuka naye nga ekyokuyiga kiri nti lwaki tugenda mu mabanja ag'ebintu bye tulowooza nti bigasa naye nga tebigasa ebbanja ery'emmotoka ebbanja ery'okuziika ebbanja ery'embaga okitegeera omukyala yenna yenna anaakwagala testi esookera ddala yakubeera n'embaga ku omwami gy'osobola anti kati tuba tulina okukompiitinga nga tulina obuteeka kati ate embaga nze newuunyisa naye gwe omanyi ekitukozesa ensobi bino byonna nga social media butamanya butamanya kubanga obutamanya gwenno oli mu kubuzanyisa senga abantu fenna twali tumanyi just ne tubikulirwako akatono ennyo ojjukira mu kiri mu 2023 Yesu bali mumukomerera bamumalawo bamumalawo n'agamba Katonda nti kitange bano basonyiwe tebamanyi kye bakola kubanga tebamanyi kye bakola teebereza abatta Yesu na Yesu twamutanga tetumanyi nti yali azze na kutuyamba okitegeera tuta era abantu mbagamba nyo lwaki tebatumulira enkola ya Katonda egamba nti Katonda bwe yali atandika okutonda ensi yagamba wabeerewo omusana gwegulabanga musana abantu abasinga balowooza Katonda yali ayagala musana gwaka aa Katonda yali ayagala kumanya yali naye ayagala kulaba yali ayagala kulaba bintu bwe bitambula era omusana bwe gubaawo n'atonda Adamu wali n'atandika okula ebintu bwe bitambula let there be light lwaki ofuna looni nga tosoose kumanya okitegeera so kasita onoogeza n'omanya no, ne bakubaliramu eyo leverage kati obadde okimanyi nti ebitongole ebiwola ebisinga bibeera n'emisoso ng'emisoso egyo miwandiike naye ne tugaana okugisoma okugikaayanako kitufu nnyo ate nga tuyinza bbanenya kuba nabo bali mu kukola bizinesi anti be batusula mu buzibu kati bagenda okimanyi nti ogenda mu bank newton ng'oyagala obukadde 5 kakati balina okusala
basala nabe misolo emiitirivu kuliko kino kuliko kiri kuliko kiri kati ogenda kukakana nga wasabye milioni 3 osigning de milioni 3 naye ne bakuwa mu cash ovayo ne milioni 2 mwe mtwalo nsambu kati jiri asatu bagisaze kino na shiri na kino na kino na kino but then mukusasula jukilo sasula bukade busatu kati Newton musisinkana abantu era mbe musisinkana mwe muli ne zino financial institutions ekigambo kyenna kugambye olulimi wetu chasinzo tusula mbuzibu olulimi nchovuwa hile wanamu gambia ligochi kwa chisota legalize andozo olaba olulimi katia bebe nabia na legalize tetu mitegela tena sete tuzetaga nze ngena nendo uza anti echo chandi bade chikwatagana kufaba agala sente nti tutandike okubeera abalabufu tunoonye mikwano gyaffe egyali gyewozeeko ekisookera ddala gitulage awantu we tuyinza okwewola ebintu byaffe nga tebajja bibba okitegeera kubanga waliwo olwobeerera ddala ku kisenge bali abasajja be tuwaana nabo be boogerako mu befeeso 6:13 bo baagala buli kadde tubeere ku kisenge naye tulina okunoonya mikwano gyaffe egyali gyewozeeko bwe tuba tetusobodde funa ba financial advisor babere nga batunyonyola ebintu bino kati tunula application fee ebayo banki ekwata prime gye bayita lending ekwata central bank rate neegigattamu ka interest nega kati eno ye prime lending rate yaffe central bank bwebeewoleranga ku 12 fenaffe tujja kugattamu 12 tuwolere ku 24 tukate banki ina akalala awo nti egamba nayo ono nga tumwekengedde ayinza obutasasula kubagga obatunula mu bitabo byo ne bagamba ono ayinza obutasasula kuba obalimbye kati bwe batunulamu eri ne bakimanya nti obalimbye nga bamanya ono high risk borrower nga bakwongeramu ka pasenti gy'akalala aka interest bakakasuka mukawo munda kati ne bakugamba ogende ofune ekyapa ky'okimogejinge neba kugamba ofune value alete valuation report neba kugamba ofune financial card ogende mu CRB neba kugamba oyete insurance neba kugamba obere ne legal neba kugamba maintenance fee amazima gugali nti eyo cost nene okitegeera wandigenze okwagala okukiyingiramu ng'okitegedde gwe kenyini gwego tunenya tetuyinza kunenya kitongole mbuuza lwaki nze ntunuulire looni zitunuulira nga bw'olaba emmotoka abasajja bakola emmotoka ne bagisaako sipiidi 2.6 Mercedes-Benz esinga sipiidi mita 2.6 senga oyagala kuva wano ogende tugambe Masaka oli waddembe okuvugako speed 5 emotoka etuuka speed 10 emotoka etuuka speed 6 emotoka etuuka naye kasitoogeza gwe n'ogivuga n'obeera nga ku lw'e Masaka ovugira mu 2:20 ovugira mu 2:40 amazima bw'ogwa kabenje tujja ne tugamba siwulirako kabenje nga bakalaze ku NTV nti omugoba w'emmotoka eno emuguddeko kabenje era twagala okunenya Scania olw'okukola emmotoka eyina sipiidi edduka paka tugambe nga 1800 oba 2 obuvunaanyizibwa buddayo ku mugoba waayo obuvunaanyizibwa buddayo ku mugoba bwayo ffe kennyini ffe twetaaga obuyambi tulina kuba balabufu tulina kuba bazuukufu nga twewola tukkiriza tulo muloni muloni tebeebakiramu olwo kiseera ki mwenina okwewolera ekiseera ky'olina okwewoleramu ekisookera ddala nga bwe nagambye nti obeera otunuulidde ebintu byo webitambula obeera otunuulidde ebintu byo webitambula neweewola ng'olabye nti kiri kitambu kiri ekintu ekyo bakigula nnyo kiri mu kutambula n'okiteeramu n'okiteekeramu akasente nekibeera nga kireeta naye ebiseera ebisinga ebiyinza okusingira ddala okukuyamba okutegeera ddi lw'oyinza okwewola nti senga otunuulidde personal finances zo abantu abasinga obungi tetwawudde business
kufe basa chinom nti buja notandika u tugambe chintu chileta sente kati guenga Josh ebizi bubyo ina mwino kubwa mtu gambe nga rent mwino kubwa mkulia kutambula kurwala business yeja kubwa na ichi zibu nga rent kusasula mkozi kugula antebe mpya emirundi yeji singo obungi bubato ya ude sente za business nawe uja kwesa nangabulikado musango ugusala guo singa singa wabela we mitwala abiri business nge ya gala butebe bupia ate nga gwe oya gala tugambe kukola birthday oba kugenda ku visitation ya mwana u uja kweka angu ugenze ku visitation ya mwana u nenga sente zo ugenze mu visitation ya mwana u za business business notajua butebe yobu ibade saba kati enkola ye mirimu etukakatako okuvayo ne tuyimirira nitugamba na yeah ezo sente za business sizange kati kitegeza nti diwo ino okweula senga kizuulibwa nti olekedde awo okwebba okay. Kuba fenga abantu fitwebba nina abantu banyumba somesa engeri gye bayinza okuddukanyamu amabaala oba business zaawe ne obadde okimanyi nti abantu bangi babosi nga bebanyini mabaala oba bebanyini maduuka ajja buzibwa ati nabuza omwana kusefu mulimu mmeka omwana aga mulimu nsanvu naga mpaka ana mwetaano nagenda najo bano ne baddamu ne bakola bosi nakumawa omutuntu mulimu mmeka nti mulimu nkaga mu ebiri mpaka asatu mu musanvu oyo nabeera mubbi abeera mubbi wa business ate ye abba misana ate kiri ku record tetumutwalanga ko ku police omuntu yena yandigeza okujja nti mpaya asatu mu musanvu ye kenyini bwaba yenyini business yandibadde yasooka okwekomako n'alaga abakozi nti gina asatu mu musanvu ngenze kusasula ku supply yaleeta ebintu gino abiri mu munaana tugenze kukwongera kukusubula ng'ebintu byali mu kukola bidaga bitambula bidda mu business n'alaga n'okulaga nti bw'abajja eyo asatu mu musanvu ekkumi n'etaano giri ku musaala gwe ne baziwandiika nti omusaala gwa boosi boosi yeewa omusaala akakadde kalamba leero ku kakadde ajjaeyo advance 15,000 ekyo bwoba tokirina tewaliwo bizinesi eyinza kukula kyubula zino zonna zigwa bizinesi zonna zigwa banyini bizinesi tebeewa misaala akakkana yeesasudde nga gavana omanyi wano gavana gwe bawa obutitimbe gavana tebamuwa obukadde nga ataano buli omu wano bwojja okwogera n'okebera mu bizinesi ye teyeewa musaala gutegeerekekeddwa nti ntinfuna miliyoni ezi era kasita zigeza ne ziwera miliyoni emu 800,000 ebibula 900,000 nze nkite naye abantu bajja najjayo 2 najjayo 5 najjayo 7 okakana bizinesi neegwa bizinesi neeremesebwa okusasula looni n'atandika okukwata neno n'akwata eno n'akwata eno n'akwata eno wayitawo ebbanga ttono nga looni emutami n'alyoka anyiigira abaagimuwa n'anyiigira abamusongera naye erabidde ziri ettaano ettaano zaddaanga abadde abba bulijjo tazza abba bulijjo tazza okitegeera so abakozi ba bizinesi tubawa amagezi weewa omusaala ate kyangu nnyo okwewa omusaala gwe weebuuze bwebuuza senga siriiwo ku dduuka nendeeta omuntu addukanye emirimu gye nkola ku dduuka nandimuwadde sente mmeka era ojjasanga ng'agamba nti senga ndeese omuntu omulala yaaba akola nandimuwadde 5,000 then bw'oba oyo gw'ogenda oleeta omwana w'omuntu omulala omuwa 5,000 gwe ngeri yatandika engeri gye kiri nti kati naawe okola gwe watandika weewe ekinaana oba akakadde naye beewa miliyoni 5
Eh, katuka kananga ever business teba na sente zimala. Hmm. Nenga yo business abali bajitunda bali bajikola nti yo business ekula. Njakala bwe tukoma otogere ku nsonga omanyi protocols ziri mu bank zigenze zitusindikiriza. Kakati netufuna bannaffe aba batukubidde pass ne shortcut ba money lenders. Pira gamba kuwa kamyu n'omuwente wenkoma onjagala tutandikira. Tugenda ku mulamo naye tugenda kubanga tudda bwe tudda niyo tunagenda kuba anyanyula ku nsonga eyaba money lenders na wawe tutuse nabo era na biki bye tuyina okuteekako erise jjoje nnyo nga tugenda mu ba money lenders. NTV presents another exciting must-watch drama series. In the beautiful capital of Uganda, a hotel chain has been running for decades. If you don't show composure and stability, the business will not survive. You understand that? It's time for the man himself to hand over. This company belongs to Bate. God, life is so good after retirement. Tell that to Barbara. Did you do what I asked you to do? Who will he choose? That will be my son. Are you kidding me? He's a boy. Who will carry on the legacy? Junior is old enough to take over the business. This is ridiculous. But the contenders are even more. You think to become CEO? Confusion of love. Family conflict. Madam Barbara, tuisa bubi wano. Nenge na kwa dizo msajia wa chitegiri. I sleep in the guest room. Stabati has left his bedroom. Relationships. I know that Chitubasad is right here. Where is he? When a guy cheats on you after 4 years of putting up with him, honey, you need to celebrate. Come together in the power of legacy. Doctor, let you... This September, your TV experience will never be the same. Secretary of State's plane just went down over the Atlantic. Look, we are ready for highway patrol, sir. So how are you going to do something relaxing today? Well, this relaxes me. Your phone. It wouldn't stop ringing, so I answered it. Who is it? Some lady says it's the president's office. I recruited you for the CIA. I trained you as an analyst. I know how you think. You don't just think outside the box. You don't even know there is a box. I want you to step in. Step into what? Secretary of State. From the State Department! Speaking of the president, I'd like to brief him on the Syrian kidnapping. You know, we have rights. Call the American embassy. I need to broker a deal on the ground. I'm sorry. I can't risk going back to Russia. It's a pigsty. I'm reminding you that the Secretary of State can have any foreign diplomat removed off of U.S. soil for any reason. The long-awaited TV series, Madam Secretary, premieres on Tuesday, the 3rd of September at 10:30 p.m. Everyone told me it was a wild animal, that this thing I thought I'd seen was just the result of my concussion. I believed them. Until now. You have to stop all contact with me. What about my mom? You need to move on. You cannot just tell me to move on. You don't get it, do you? No, I do. Last night, that was the first time since my mom died that I haven't felt crazy. No! You are crazy! Showing up here alone! I could kill you in less than a second! Beauty and the Beast will premiere on Wednesday the 4th at 10 p.m. Do you believe in love at first sight? I know what you're thinking. The world is a cynical place and I must be a cynical man, thinking a woman like you would fall for a line like that. Thing is, I have never loved anyone as I do you right now. You were a detective? I worked as a consultant to Scotland Yard. I wasn't paid for my services and therefore I answered no one but myself. I take it you two have worked together before? When I was assigned to Scotland Yard. Captain, if you please! There are two broken glasses here. You can tell from the volume of shards. Obviously, she was pouring a glass of water for her guest when he assailed her. Right. Okay. Hey.
Captain, who is this guy? Elementary will premiere on Friday the 6th at 10 p.m. You're broken down and tired of living life on the merry-go-round. And you can't find a fighter, but I see it in you, so we're gonna walk it out. Take hold of your TV remote, sit back, and experience the best in TV entertainment. We gon' walk it out. MTV, turning on your world. On day. A charming destination, full of hidden and overt beauty in every sense. The breathtaking sceneries of the Pearl of Africa will make you overly joyous. Uganda is a fairy tale. The Pearl of Africa offers the best of East and West Africa. Magnificent waterfalls. Geological features. The culture, the people, the sights, the sounds. Be a part of this. Tour Uganda. Explore, adventure. Enjoy this spectacle with us. Coming soon to MTV. What's up, all holiday makers? The Mirinda Miss Teen Grand Finale is on. Come witness the crowning of the coolest, most ambitious, and smartest divas as we bring you the latest party going down at Garden City Upper Parking Lot on Saturday, 7th September. Come mess with your senses and you can miss it for nada. Winners will bounce with all expense paid trips to Dubai, school fees for a year, cash, and lots of Mirinda goodies. Let's blast all day with cool peeps like John Black, Moon G, Spice Sayana, and Rachel Ray. Entrance is only 5K and comes with a free Mirinda Orange, and gates open at 10 a.m. And for our fans, simply visit the Mirinda Facebook page and send a chance to win all expense paid trip to Dubai. Mirinda Miss Teen is proudly brought to you by MTV, Radio City, XFM, and Mirinda. Mess with your senses. On the next episode is brought to you by Roofings. Strength of a nation. But sisters don't go around shouting at each other like that. Because what I just heard was an argument between two women who have very little sense of decorum. Some do more than others, from what I can see. Oh, I swear to you that I didn't do anything to deserve this. That's enough. Always... Well, she implied to me that she herself is attracted to Felipe. You're talking about your sister's future husband, you idiot. I didn't say that to her at all, Father. Roofings, strength of a nation. Okay, kulika nyamkumla moko, ngaba nchilo bagamba, pwemati dano ntimo, sawazma esemba, nchilo kusuma obaka bwamwe, sako na masimo oboli ya oboli na choyagala okubuza. Unakuralili tuogela kunsonga eyo kwewola, na bichibye tuina okwe gendeleza nga twewola. Newton, well, ya katoga tako, inzo kubanga wakatanika okutulawa, ndine Newton botelawa okuva mu House of Wealth. Mkulu ono, mkugu nyobo tutuka munsonga ezebye mfuna finances yin songa rachi tumchaziza onako uralilo kugezako ate okudambibuzo vya mwe ebi kwa taga na nebye mfuna. Kim Kaunda, Newton Agambia, we are proud of Ugandans like you, Newton. Rose Nachito, good morning. Okay, thanks for the show. Onagambia, olina kwe lumia kuzala ndo zaba kuja abajamu wallet
mpya abajemuwaletiyo okwewala amasomero agali so expensive nango birukia na agamba there are instances I look at and wonder how people can manage to uplift their affairs. A policeman who earns obuswazi yet with family of at least four. A case of the recent story of Suvi whose mother got loans but was not even sure when to pay them off. Yes, njagala osoko gate gate bano kucha family ebyokwe ula bino bikwataganya we have to anti nagambenti ebizu bye tutera okubera nabyo fenga abatalina sente bibera kubera nga ever sente tezimala nakola ko podcast rumu ne ngamba abantu nti abazadde baffe abatuzala mubirubirirwa byabwe balabika tebaalina amu kugaggawala abazadde baffe abatuzala mubirubirirwa byabwe temwali kugaggawala muzadde n'abeera nga yabazaala abaana mwenda abaana kumi muli abaana kumi na munaana mubamaama basatu muli abaana abiri mubataano mubamaama bana omuzadde oyo ayinza okuba teyalina kiruubirirwa kyakugaggawala kubeera na ssente ng'ayagala kugamba abeere ng'atiikinga eri bokisi eya social y'obuntu bulamu edda twabeeranga n'ettaka nga n'emmere kati nobeeranga weetaaga just banaalima n'ozaalayo abaana b'okkumi nomaya bali bagenze bana bali mu mwanyi bataano tuli nabo mu kutema embidde wali then basatu twasigadde nabo wano mu kuyaba enku naye omuntu yenna andaba eyo njagala akitegeere akazannyo kakyuse nga bw'olaba nti kati abantu tebakyazimba wooteeri twalese Airbnb nti gwe kasita obeera ne ruumu yo nga mulimu ekisenge okiwandiika ku mutimbagano abantu ne bajja mu Uganda ne batasula mu wooteeri ne bajja ne basula waka ne beesala ku ssente za wooteeri awo ensi we yagenze abantu tebakyagamba nti kati nziguddewo restaurant waliwo kampani wano nga restaurant zonna ezirina ku mukutu gw'ogamba bugambi njagala mmere eno ne baleeteeyo emmere okitegeera kitegeeza ki nti waliwo ekyakyuse era abo bokka abagenda okutegeera ekyo ekyakyuse be bagenda okugaggawala bw'oba olina ekiruubirirwa ky'okugaggawala omwana engeri gy'ali nti omwana ali expense twandigenze okubeera nga abaana bano tuba pulaninga bulungi kati kimenya mateeka ga kugaggawala gwe kukeera enkya tolina bizinesi olina just mulimu gumu n'ogamba omwana oyo kamuzeeko onoyo muzizaako ati abaana bange baabo bataano tunuulira amasomero basaba emitwalo asatu just kuvuga mwana bwebamala osaba asatu basaba akakadde kamu n'ekitundu kusomesa mwana kuyimba baddamu ne babayigiriza okuwuga babatwala kulide omwana omu yekka oyinza omumalako obukadde nga busatu ettaano gwengo ngamba nti olina abo abaana bana gwe ssebo omala miliyoni z'okkumi na bbiri mu baana oba osazeewo nti toli mu kubeera mu layini toyagala kugaggawala kubanga okugaggawala kutegeeza nti kanzaaleko babiri bandyeko lwakiri ekinene nnyo obukadde busatu buli obusatu nange nvuge ku mmotoka ennungi nange nsobeko mu kweganaye wewe ku bulamu obubwo naye abantu twekotogedde ate ng'abantu ne bagamba nti wonte tuyinaayo omwana no yali akutta ebiseero bya nsimbi n'abisa mu bbuutu y'emabega n'avuga emmotoka paka mu kyalo n'agamba taata we oba maama we nti maama mu bbuutu eyo ekiseera ekimu kirimu sente zewanteeka zewansasuliramu fees engeri gye kibeera nti nno omuntu bamuteekamu sente ate n'akula n'akyankala ne bazaayi be nga tababuuza tabalabawo takola ki kitegeeza eyo tebeera investiment eyo omwana tumusaamu sente naye tetuzisuubira kudda eyo asobola okwekyangirako mumaaso kwegamba amagezi gempa abantu b'ekyasa kino nti wandibadde weegendereza nnyo mu kugamba nti kozaale abaana abangi wabwe ngombe egamba nti nze kambazaale mbamale
babazalira government kambazali kigwe ekyo kyogera nga kigwe kyangu kyakwogera kitwala obutikitiki butaano naye kisobola okukubonyabonya okumala ebbanga nga buli kasente kokwata buli ate kati Uganda tetulina mukisa ebungereza kasita omwana amala gye twandiise senior 6 omuzadde nga mugagwe kati bwe weeyiye university omwana yeyeesasulira ebungereza abazadde tebasasula university ne mu amerika abazadde tebasasula university omwana yagenda neyeewola looni mu government n'agenda n'asoma looni eri ku mwana si ku muzadde naffe ne Uganda omwana omuweerera kuva mu bebi ng'ayimba abat n'omutwala paka ku digri n'amala digri n'ogamba nti omuzadde gwe waleese ne graduation graduation yandibadde nnungi naye ezo sente abazadde mbagamba ezo sente ziwa omwana agenda atandike wano ekintu miliyoni emu nga ndiringa matooke z'enkota z'amatooke 10 graduation eba ya bukadde 3 omwana omugezi yenna agamba muzeeyi we sooka ezo zimpe nzooze same miliyoni 3 zirimu enkota z'amatooke 3 mbalala Kampala mugenda okuddamu okunkebera myezi 6 nga temuyinza nakumanya we nayita natandika n'enkota 10 ebi 3 okiraba naye omuzadde kuva ku wali n'omuwerera kuva ku ABCDDDD paka ku digri n'oyongeramu ne graduation kwegamba omulabe afubula bakeesi yo gye yakubyemu dda ennyonda ey'okwavuwala ate bwakuteeka wansi akuzikira ddala naye nkomawo ku kiri kye wayogeddeko waawo wano mbadde ku simu Queen Helen nankubirako ng'agamba nti naye kati waliwo engoye ze tubeera nazo oba engatto n'obeera nga wandiyagadde ogabengabe nga toyagala zitum kibeera oke bw'obeera ogabyengabe naye wazigula muwendo abantu lwakiri basse ku kibanja mpola nti olugoye lwange lwa 10 nalugula 5 bwe ngenda dukuba ku 15 buli mwezi mpaayo 1,000 omanye nti olwo olugoye ajja dusasulira mwaka bw'onooba abantu bwe batyo 5 anti bwe lubeera omwaka sente z'omanyi nti ziyinza obutanyamba nti 1,000 emmere ziyinza obutayamba ate kati oluusi n'okireeta kuba kijjidde abantu bwe bakyetaagira wano kampani emu ku zikyasinze okusasula emisolo esasula 5,000 mu musolo naye etunda ki etunda capati obadde okimanyi kankiddemu kampani ekyasinze okusasula wano omusolo esasula 5,000 omwaka etunda capati omanyi wakigaa nti etunda capati etunda eya time wasiringi 5 chapati ya litano kitegeeza nabo bali mu kutunda chapati naye bakuŋŋaanya litano okukakkana nga bawadde omusolo gwa buwumbi 10,000 omuntu waweera omusolo gwa buwumbi 5 aba yabaliddemu akasirivu kikitegeeza naye ali mu kutunda 5,000, 5,000, 5,000, 10,000 weewole 3 simanyi biki kati gwe ogaana otya okubeera n'abakuwa 1,000,000 nga kampani eri etunda 5,000 kitegeeza nti bwe mbeera n'engoye 10 nsobola okujja n'enziwa abantu nga 5 ne mbagamba nti mujja kuzisasula mu kibanja mpola buli omu ampa 2 buli mwezi tugenda okumala omwaka nga ezo sente zaabwe ze bakuwadde zisasula yaka nga zisasula amazzi yaka n'amazzi bw'obigatta mu household bitera genda 6,000 so bwe mba n'abantu nga 3 nga bampa 2 bali mu kusasula ziri engoye ez'omuwendo ezitakyantuuka n'engatto nga nabibawa ebyo ebintu bye batunda mu wino batunda second hand clothes ate nga bazitunda na bbeeyi nyetani batata tugenda kumulama nakugambe nti olw'obukwakkulizo obubeera mu zi bank leeta kino leeta maama wo leeta eyasika basobola okuwa obukadde 3 kati newajja bannaffe abali so creative betuyita ba money lenders njagala otuyambe ku nsonga yaba money lenders kubanga research alaga nti abantu bano baba agenda okuwa 10,000 ovuga akamotokako ka spasio endagaano ku 10,000 eraga nti omuguzizza emmotoka eri so 10,000 bwe ginema in 2 weeks kubanga endagaano eraga kiri atwala ki atwala spasio mu 10,000 bano bampaaka myunku wente kati ekikiguzo kibuzizza omuntu omutuufu lwe nasooka okujja ku maaso ze mutya abantu nababuulira mboozi yange
Florida where I'm hosting an abantu na babuli ya mbozi yangi. Abantu na balaga anti wakati wa bili musanvu ne bili kumina gumu. Nali nkoze sente nyingi nyo na ini miaka angabili tugambenga abili mwe tano. Nenga ndi registered nina license as a money lender. Nende itaba partner, nende itamzei wange, nende itakoja wange. Abami haba ina sente nyingi. Nenkolele bela sente. Nezigenda neziwedede daranga almost half a billion. Zuna neziika bweziti. Kubanga abantu bazi nzibako. Nesijia kunenya abantu. Nzeni nalifala. Ochitegira. Nzeni nalifala. Abantu abasinga bandekeranga check. Kumbe cheke sisobola kujivumbisa nenjijia musente. Abantu abasinga nali mbesi zenyo. Oyo yewola nyo, oyo yewola nyo, oyo yewola nyo. Tewa bananda gano. Kuganga neisanga Don Corleone mu Godfather. Ye, kuba Don Corleone yewa aba ula Godfather. Ye te awandika. Na yenga abantu wabira bachimanyi kwa. Tamu sasu wajia kujia kuba abasasi. Wakwaze sali na munu. Nilane wena tuka abantu ngamba banjiza nyo. Ngateba sasula. Abamu nga bantisa tisa na kuhusi. Nenga nendo za ngende mpangi senfu na kamundu. Kuganganda vila darubula mbwai mbuli mudenja. Echo chena itamu mkuola abantu. Nina abantu benda ula nganguli. Abade rubuto nazala. Nina yo kesori ya rubuto nazala. Na yate nafu mbutakanya na mwami we. Mwyo period. Umwami nagano kriya inga hospital bill. Umuchalo nunabe langa. Tasogola na ku. Taina wajana sente. Nenzija. Nemuwa sente. Na kriya inga. Nicha atu kechisela sente zongazachu mleti nzenga. Tayaga azisa sula. Kati buluru na jukirangamu. Engeri jeyabona abona. Ne. Nenda banga muyamba. Nenda banga tansasura. Nechibiranga chinkola bubi. Omulabe chiyariaya gala ankole. Omulabe. Yayaya gala antandike okubera manelenda omavu mumotima. Ba manelenda basingano. Basajja bavu. Hey. Babera nesente nenga bavu. Omanyoti omuntu omavu. Omuntu omavu omulabira kutwala enyumba yo. Ya milioni chukumu atano nga wamu obukadabiri ya kuwola obukadabiri wakubo sinze ya nyumba na yaji tuteyo na uyabera nomuavu abera chinite ya chiga kati bamanelenda basinga bababie gabula babwe banziba bamanelenda bababie kati experience zino zine chitu chezi tukola netufuka abantu abalala. Omuchala bubaba bali bamujisezako bubi asobola okutandika okugamba yetayagala basajja ngira bwajja omusajja amujjako sente namujjako biki namukunganya mukunganya bintu jaga omusajja tombudi omusajja okitegeera yachawa abasajja kubanga yali heartbroken heartbreakeyo natajijja mukirungi kati bamanerenda abasinga betuina wano basajja bavu bayina sente kwa kangu neye bavu. Hei, mtu kegubu kadatanu. Na ajisika. Ajitwalide kubu kadenga tuwe kuminabubili wakubanja. Nenza magezi gemba wanti. Sente zichimanya. What that's dirty money. Okay. Hei, sente zichimanya. Ela zino nyingeli jezi kuduka ko. Mungeli jota nyeza kutegede. Ilo kira kumacha. Ngubu ina echisango sango chinene nene. Ukukakananga sente ziduse. Amagezi gentero okuwa abantu nti saying abasajja bali babiri bawandika akatabo omu bamuyita Richard Dobbins omala bamuyita Barry Opperman bagagga nnyo bali Bungereze bawandika akatabo What Self-Made Millionaires Know, Think and Do. Bagamba nti bobo bwe batumulira omuntu bewunya yatonda omuntu. Yatonda omuntu alina sense of humor ya kika kya waggulu. Kwe gabaga nti Katonda yatonda omuntu alabika afenseko buli lunaku. Otonda otya omuntu ayagala okuba owakabi ate omuntu oyo n'omusaamu ebirungo nga eneeyisa yonna emulemesa kuba waakabi.
gambanga fena fena twagala okugaggawala abasibwa omunyi twagala okugaggawala naye ate ebintu ebitulemesa okugaggawala betuyitiramu gambanga okupapirira kuba impatience abantu badduka mu banka lwakuba banka erwawo wakategete nze saagala kusimba laini bana nze saagala kuteeka mikono banka ekola ki erwawo ne basala baba mu banka nene ne babuka ne microfinance ne babuka ne sako ne babuka ne ne family group ne bagwa ko oli ali mu injury ali mu injury okitegeera manelenda yakuwa sente kati manelenda okisinzia ku sente zebamu babwezamu yisa naye bwatera okukuyisa kyovuola batumunenya kitono okitegeera tumunenya kitono aina gwe yawaako obukadde kikumi bwonna nze banguza amakubo bansindiranga amakubo nga nkola sente era bwetugenda eyo bahaayo eyo yonna zikanyanya amakubo gonna nja kugera ne kesisi tugateekeko Newton Road Newton Road gonna amakubo kubanga twagendangayo ne surveyor nandowooza aha kino kyapa kirina nga kyapa kifu kino kyapa nga kakubo naye wano nga nali fala bwe baalinga bakimpanga ndaba akantu kawanvuwanvu nga kano kajja nyuma mu kalina ng'ogisitudde nga bisenge bingi naye nga yeeyongerayo eri gabuzaerezo kalina ewandega so manelenda engeri gye yeeyisa eva ku ngeri eri gye baamuyisaamu ey'ensigo bwe yamukola obubi abantu mbawa amagezi nti toyinza kugendayo nga tomumanyi nga tomutegeera nga totegedde vachuze kuga bintu byakkiririzaamu bw'aba takkiririza mu kubeera mugagga ng'atwala ekitono okitegeera aba ajja kuba akwagula mukwabuzi kuba naye baamukwagula so eyo interest ya manelenda ebeera nnene era abantu bagamba nti tosobola kwewola ssente za bizinensi n'ogambo zijje wa manelenda Alright, togera ku nsonga eyo kwewola era na biki byolina okuba nga wetegereza tulina Newton Boteraba okuva mu House of Health oyinza okufuna omukisa n'okuba ku ssimu oba oliawo oyinza okuba nga olina kyoyagala okubuuza Newton olina kyoyagala okusharinga oba olina kyoyagala okwongerako ku bye tuzze twogera okuva ssaawa ssatu mpaka na kati obudde butusigaza bwe businga okubeera obutono no ddala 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 nga bwe tulinda singa oba okubya essimu producer Jacobo Jimpereza Newton ekigambo kya insurance ku loan zino kyo kiri kitya kubanga nakyo kikoze ebintu nene nakugambye otandika oyagala obukadde busatu ogenda okumaliriza nga bakuwadde obukadde bubiri mu emitwalo musanvu nga mukuze basaze mwe muli ne insurance katugeze ekigambo insurance ne loan bikwataganira wa era nze anoonya loan kinyigiriza kitya oba nkifunira mu wa nakugambye nti banka yo bwe beeyogera ku loan erulabanga lutalo kati insurance broker twamwerabidde banka ereeta insurance era ye protecting kuba egenda nenga muntu ono nyinza okumuwola sente n'afa ani anansasula ngegenda eyogera ne insurance ngegiga jangu onyambe ono bw'anaafa nze akasente k'okampi kugamba ne insurance ogira nti banka esigala ye protectinga kati abantu mbawa advice nti newakubadde banks ezimu nazo bwe bazibbye nazo zifuusa ate nzibu abantu bandisigadde bafuba okugezaako okulaba ate ze bakyuzinga nga option ku lwaki kubanga bank eyina regulator omukambwe okay. Ate bank ebeera ne sente nyingi nti senga ebeera erina ekintu kyekukoze nga kimenya amateeka gaayo bw'obeera ne looya omugezigezi kwegamba oyinza okuliirwa byansusso okitegeera naye nga n'ekyo ky'obuuziza ku insurance yo banka esigala ekyeprotectinga ate nno nga gw'osasula insurance yo banka etereza sente zaayo osasula mortgage banka ebeere ng'ekyapa yekisigaza paka ng'ogisasudde Alright, producer pa kusimu yo osanga abalina kye bagala okubuuza Newton akiddemu ku mboozi gye twatandise nayo Alex Mhalo kale ssebo
Kale sebo webale kulaba TV. Mwogera ko ne manager Sansuri nge no kusama ne yo de kisoga nga mutimu ne dotale. Iye sebo. Hello. Bambi bokuba simu no itamu kusaba ntikendeza edobozi ya TV yo tureme kufuna feedback. Hello. Hello Marika ayi walai. Iye sebo. Who is the problem with my phone lines? Gwara Sembayo Alikusim. Hello? Bambi Bokube Simon Kwe Guided Day. Kende ze dobozi ya TV video tisobolo kufuna. Okay, eche simu ndozabo chibwe tugenze. Abatulaba abatuuliriza bobo inacho yagala okogera na fengoli kusimu kasta eitamba bikendeza edobozi ya TV video abasinga bamwagala kweulira ne tufuna feedback toja tuulira tetujja kuulira bulungi sebo wasizota bulungi nya kwebale kutuleetera ku profesa oyo yesebo mlamusiza profesa naye nkulamusiza nnyo nze nja kuyita profesa olw'ensonga ekintu kyonnyonnyola yesebo era nti olina kyoyogedde n'ogamba nti osobola otya okwefuula agenda okwesimbawo wenosaasaanye ssente okiwulidde ekyo nno nange kimpadde amagezi era nkiyize nnyo nakuba nkyeyongero kyekkaanya wamutupa abantu beeraga n'otambula okuba nga olinamu ssente olinaga mpaayo ettaano mpaayo kyenjala ennyumba kati ebintuebyo tamanyi obalusu ssente wazewezebweoti tamanyi nti gwe n'omuwa sekyo kirabyemu amakulu ekirala ogenze n'oyogera ku kwewola ssente nti omuntu eyeewola ssente ajja n'alimba bbanka mutufu nensekera dadi abeewola tayogera mazima ayinza okuwanawana baanalanzirira bizinesi yenda kukolako kigenda kukola wallahi ninda bya ddala nga mutufu kyonnyonnyola okimanyi ekirala abantu bali nnyo mwanyinaze nkubuulira nga nze mbalaba nembe temundaba naye abantu balina ebizibu era singa allah yalyanga addira emitima gyaffe obanga olaba omuntu kyalina mu mutima wallahi nandibadde nga abali mu studio awo balina ebizibu bingiya kazisinga n'ebya oba mmwe nga mumanyi ne mulaba ogwange ngani musa alina ebizibu bingi nnyo okusinga n'ebyaffe naye lwaki mu butuufu profesa nandibadde nkusabira nga nkubuuza nti mulina gye mutegekera eyi ensomo gyammwe kuba mutufu abantu bayingira n'olya nti balanze ebivvulu ne basasula emitwalo nga mutufu tebalina kye bagenda kufunamu wabula bagenda kuddira ssente ze beewoze ate bakwaliyo ate baveeyo nga tebalina kye bafunyemu naye bwe mutegeka ebivvulu nga profesa ne tujje ne tusoma mu butuufu tulabira ddala nga tugenda kufunamu era tugenda kuganyulwako mbadde nkusaba kisebukoonyekasimukomunagyetuli abaagala okulaakulana abaagala obugagga bonina ekirala kyeŋŋenda obaganamu nammweoli profesa kyekyokugamba nti bwozaala abaana abangi osobola okwakula nze ndaba kyo kisoboka kale mukwano tweyanziza nnyo tweyanzege essimu yinza otuwayo emu tugenda kuwugira edakiika nsigazanyo ntininyonyo olwakadde ntera okusaba kyetuyita take home ya omuntu byalina okutunuulira briefly in one minute ng'agenda kujjayo loan oba bwe tuba nga tusigaza money lender nga ye option yoka what is the take home take home let there be light noonya okumanya noonya okumanya okuli waggulu w'okumanya ku togeza n'oyingira loan nga tebakunnyonnyodde kwegamba okumanya kwetooloddwamu ebintu bingi naye wanditegedde
ofuna omukugu obo omuntu yali akozeseza koloni nakunyonyola nabiranga akunyonyola nakulaga nti obe kugasa nakulaga oba wali kina onofuna kalike nanyonyode kuchupa akaliverage pozi mbadde nsaba omwami okumutegeza buli lwe njogera ku baana omanyi abana Uganda twagala nnyo abaana ensi y'abaana buli mwaka bamaama bazaala abaana akakadde kamu n'ekitundu okulagira ddala nti Uganda abantu bakyazaala okuzaala si kubi okuzaala nga tewaliwo pulani kwekubi nsaba ku namba y'essimu enamba eri 0706 582 868. Okay. Eye namba ya Newton Botela ba okuva wali mu House of Health House of Wealth, well, sorry. Gatitam dena okuva ku saa satu mpaka kati enamba y'essimu yayo bw'oba ng'oyinakyoyagala okwebuuzaako ne bw'oba oteekateeka kufuna loan but you need the right person to talk to, mukubire essimu asobole okuwa advice muyinza n'okusisinkana then ne mwogera ate n'olaba engeri gy'oyinza okuyambibwa. Mbwe nandi ntandika be natandise nabo abakaneegattako my producer Betty na sister we Maria Nagilinya bambi bamukidinapinze olunaku olweggulo sawa zabadde nga 5 n'ekitundu abali mu kutulaba NTV Spark TV ky'ekifaananyi ky'omuntu gwe bakidnappinze Maria era nga tukyamunoonya bamukidnappingidde ku gate ye ewaka wali Elungu gya Busega community zone era nga mu kiseera kino bambi tuli mu kumunoonya yenna amanyi ekikwata ku mukyalo oyo oba emotoka gy'abaddemu yakika